bangi nnyo tugenda kuŋŋaana wano mu luggya nga tunoonya kye tuboogerako nga kyaggatirira. Bangi nnyo tulinoonya asoma kitaffaali mu ggulu n'abula. Bangi nnyo tulinoonya kye tubagattako ne kibula. Nze emyaka gyange egy'obuvubuka nga nsoma Lubiri nali muyiribi mu Kiyembe, era ng'edduuka ly'amasannyalaze lye tumanyi maama akimanyi Transala Twilight abaaliwo mu biseera ebyo ebyekyenda bayinza okunzibukira. Era nga ku Lwokutaano ŋŋenda ewa kojja nga zimbuse ne muggyako ebintu ndi musasula ku Mande nga tubitwala wansi kati wali paaka empya mu biroole bwe twatundanga ebintu kojja nezinoonya ku Mande nezimuwa oyo gwe twogerako kati. Naye ekisinga obukulu ogwo omukulu ffenna bakwogeddeko, naye ekisinga obukulu kyengenda okwogerako be baana ba Nambi. Emmundu ezitirimbula abaana ba Nambi, ezitagendako Mbalala, ezitagendako Kabaale, ezitagendako Ggulu, zaabulira muno wokka mu Buganda. Tuve mu bintu by'okungubaka. Buli muntu olwaleero nga tumaze okwerekera kojja wange oba jjajjange, nze kubanga nakulira bukojja emawokota Mbendiga ewa Lutale Lwijja, kubanga kitange yafa ndi mwana muto nga ndi wa myaka 4. Maama wange Nabbosa omulungi gwe nali nfaanana nga bwe mundaba Muzerekayo nga wali omumanyi, kitegeeza ali mukazi mulungi kuba nange ndi mulungi. So n'olwekyo neekulira emawokota ekabira awo nakijja kyabandiga, era embuga ya Lutale Lwijja ngimanyi bulungi. Ate nene Namalinga ekyagwe gye twatwala maama. N'olwekyo nze mu nsi muno najja n'ebintu bibiri. Kitange omugenzi Nabbosa Robina babirye kasita yagamba maama wange nti ndi lubuto lwo najja ku nsi nga ndi wa butiko Muganda ate nga ndi Musiraamu, naawe bw'otyo. Ebyo bibiri tobinzigyako kubanga najja nabyo ku ki? Bino ebya Nuupu n'ebya mukama wange Kyagulanyi mbisanze wano n'ebya DP gye twaliko noono. Maama wange. So n'olwekyo tulina obulumi nnyo, tulina okubuuliriza okw'amaanyi nga Buganda, tetwagala kwerimba. Amangu ennyo okubuuliriza. Ye poliisi yawa eyogera mangu amannya g'abase ogenda kubuuliriza otya? Poliisi esooka n'ekweka ebizibiti bye byakafunawo, twasomako ku private investigation. Naye amangu nnyo bakubyewo amannya nga n'omuntu tannatuuka mulago gye bamutwala omuteekako empingu nti nalujja ne Sserunkuuma. Awo endoozi ne kitandika, ezo ntalo za ttaka, ezo sima abadde agenze, ab'amasiga batunda ettaka, ffenna ne tugenda ku ekyo. Nze Mulyanyama siriimu, wallahi billahi tallahi siriimu. Teriyo poliisi newekwata akambe tebakkiriza tokwatako, era teyogera kika kyakambe, teyogera na muntu gy'ava. Tusobole okumanya balondoole. Njagala mukulu Enanga aleete Enanga muntu zaabo gye bazifunira n'ebinkubu. The game is over. Tetugenda kuziika baana ba Nambi mu inna lillahi inna ilaihi bwageze agenda kubakojjange. Tulina okubeera n'obulumi kubanga n'abaakuba bugingo tetufunangako mundu eyo eno bazuuse mangu. Batuteekateeka, abatemu batuteekateeka, amasasi ne galyoka gayita ku mugongo gwa bugingo, kati yeesigama n'okwesigama n'azina n'amazina. Masasi gaawa gakuba omugongo n'ozina n'okuzina nga kojjange gaamuse jjajjange. Tubeere sirias abaana ba Buganda.
tugende serious. Batuteekateeka kati amasasi gafuuse kyenge ne bakuba Mulyanyama ne bosa bamutta ne bugingo yagawona. Byangu gw'omanye essasi mama yayinza okubuulira bwe likuba mugongo ne likitanga amazzi g'onaaba ne bannange bwe mutulaba kama tumutuyita kapa. Mwagala bya masasi mama wange anziruse nziruka oye Mulyanyama nego wannyoso w'endiga omudiga yezaala ne kyakula mbadde mukimanyi endiga yezaala seeka muzaata ogizanyisa endiga yezaala Mulyanyama. So n'olwekyo twagala okuleeta obulumi gavumenti eve mu muzannyo tuve mu kusaaga Enanga va mu kusaaga twagala oleete Enanga muntu ebinkumu babiyingirizaawa amangu ennyo Sserunkuuma ne Lujja amangu ffenna ne tugenda mangu omanye Abaganda tulina olugero nti obujjadda bukuyita ku mwalo ga kitaawo n'ennyoko ng'oyimba kati twabyerabidde osanga ttaka lyekundi anti abakulu b'ekika basalanye ettaka anti abakundi bw'ekindi yabatatandise okulambula amasaza. Wallahi ebyo nze sinnamatira bajja kumalawo omwezi nga bammatiza. Ono ayafudde munene nnyo bayinza okuba nga bamwetidde abamuse kuba bukya kibaawo bodaboda zasigadde ate naabo nkyababuusabuusa be bakubidde ddala oba waliwo abadduse nga bano bafuuse bakazoliti. Ebyo byonna bibuuzo era emundu eyakuba biriga kuba buli akuba bagamba emundu eyakuba kati tuno twagifunye tebagifunye. The game is over. Tuzuukuke baganda ba nze Mulyanyama ndi w'emakinge gwe wantendeka ebyobufuzi oba bye wandeteka wabindekamu nze newe bankuba sikyalina tuusi abaana bakuzeebuzeebu abato oli balabirira. Eno Uganda oyinza okuba nga gyogenda wa mirembe nnyo okusinga wano. Nze n'abaana bankati bati okulinnya emmotoka nga nva awaka amu abanene babakuba balinnya zibooda n'otuuka ku geeti n'oteekako obwenkenge buli booda ekuva emabega n'ogyeraliikirira ne baleeta omulimu gwa booda ne bagwonoona ate nga bennyini ne bateekamu abasecurity. Lwaki tebakwata bantu abo nga Kyagulanyi oluvaawo akabeerako ensi 2,000 ez'amagye? Waliwo piso, waliwo iso, waliwo tyesiso, byonna bitongole biri awo. Lwaki tebitufunira batemu? Ffe ne tuziikanga ne tudda ewaffe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bo balina buli omu alina abasirikale 10 nze sirina wadde wakasaale meeya osanga simala wano pirawo gundi bakashumba balina emundu balina RPGs zibawerekera they are nothing mu ggwanga naye balina ababakuuma abantu nga bano abali prominent. Ono manyi byainvestinze alina ennyumba etudde kuyiika namba oli alinawo kawukira alina abasirikale asitagafulula abasajja abo Katonda abakola emirimu. Tufiirwa abantu bano basana ku muntu w'abantu abaleeta omuntu w'abantu mutuleetera abantu alinayo kamyu n'ava mu ddiiro nadde emanju ng'atuinsipayalinga yajjira ku loole. Bano balina okuinsipayalinga abantu batugendako. Ono yalina mu abakamera ne muleetayo omuntu simanya bwe navaayo nemera ku erosi olwo biwedde. Basalangonge balina otubuulira amasomero. Ono yalina otubuulira amasuubuzi. Oli aleetayo sipeeya ng'omuntu w'abantu simanya gyenvudde wange nze njagala okukola gyenvudde nga ninga bano Katonda ansaasire. Nina ebikolo byentula 5,000 ngiyitemu tudde eyo muntu w'abantu batugendako. Bano balina okugenda Mengo nga wali afaayo. Baganda bange ne banyirazi bamaama wano ndi bamaama bakojja tuzuukuke. Enanga tulage Enanga muntu z'abantu abo bazifunirawa ebinkumu byabwe babadde basulawa kino tekitumala mu Lujja Sserunkuuma nanga amannya ago nga manyi gandiga. It's not a big deal. Pichi yabadde n'ennamba nange nagirabira amawulire gagira ze tise mawulire
amasimu gaabwe nga mwatubulidde amanya mutubulire print out musiteke ku lujjudde bakubira baani ani yabawa omulimu ati mwasazewo bitugamba ate temukwata tuluna abasiraamu kubanga ebujja kuddukirayo abasiraamu bakubirani amasimu netiwaka zaaliruddawa kubanga essimu ziraga emirongooti bwe yabadde ava ekyaggwe bwe yabadde abantu abo balina gwe bakubiddewo yanywedde amafuta nga twawulidde sitolo omwana wa BBS yatugambye omuwala bwe yatuuse kuwa baani emirongooti egyo Enanga gitubuulire tuza press conference enkya bosi ayinza okuba emmanduso y'eggwanga temulowooza nti abantu okusirika sibe ennyamivu tuziisa abantu twagala omuntu alwale naffe tugambe nti alwadde naye omuntu n'abeera ku mukolo nga mwe mulinze mukuba ne mumuwerekera ne mugamba nti kati wano asiibule ababe ne mulekera namwandu maama wange ekikangabwa bwe kityo bantu mmwe naye wallahi billahi tallahi wajja kubawo olunaku malayika limawuti oba eri basanga nakasero oba ntebe ejja kuba ku kife n'ekigwe baana b'abantu abaffe bali mu makomera munuupu tulajana n'abaana bongera kukwata baana bato bafaayo tebaagala kwogera bye babakolako omwana agamba sikyaddamu kufumbirwa naye wano njogera wakojjaawo wanga wala batera okuŋŋaana wano kati ndi mujjwa so n'olwekyo ekyoto nze ekivunaanyizibwako omukka mugugumire ze mulabye nkaaba naye njagala okwebaza Mukama Katonda obulamu bwawadde kojja jjajja byakoze abikoze eki gwasigadde mu nsi muno olibeera ku luyimba lw'abaana babali ku ddembe mu nsi muno okozeemu ki kulya buli kunywa bunywa oba okujjukiro lw'amabanja we tunaakubika wajja kubawo olunaku mu nnaku ku ssaawa edi tukubike abantu babuuze n'oyo afudde waliwo gwe bajja okubika abantu bakube eŋŋombe bagambe n'otafiira akube eŋŋombe oli mwani leero nga tonneebaka teeka omutwe gwo ng'obudde buweddeyo maliriza na bino nsoma bayibuli maama wange yajinjigirizaako nina omusajja gwe njagala ennyo mu bayibuli bamuyita Yobo nayagala Yobo 19 awasooka ndeseeyo yafuna okusoomoozebwa kungi naye 19:21 Yobo yali alya omusajja najja ng'adduka n'amugamba Yobo abaana bo 9 ekisenge kibakubye Yobo ne yeesiba Yobo n'agamba mu nsi muno najja bwereere ndigenda muki mututtira bwereere namwe mujja kgenda bwereere abamu mukaddiye ne ku nte kati munywako kigere ku makya obukerenda 3 mu ttuntu 4 nakati tokyalya sukaali tokyalya nnyama ebintu mubitwalira bwerere kojjange jjajjange omwa wabanga yagenze lwa bintu kubanga sisuubira emyaka gy'abadde talina mabanja nga Mulyanyama negabaayo ekika kyensobola jangu tubakuwe nange naasonda kinkoze bubi ne Allah ajja kutuusa meseji yange luno olujja ndina mu siteeke ndi mujjwa ate nze nkulemberwa abajja mujjwa kyayinza okusinga mmeeya nga mmeeya olujja lumulimu mmeeya kwe bamwe waliyaani munoonya ne Ssaabakristu taliiyo ne munoonya omwazinyi taliiyo endiga mugirabye omubanda naye ali mu Amerika jakyemanya nja kusanga okubaatayo atuuka yaba omujja omukulu Kyagulanyi ate nze nzire ebbali kati nze nkyaliwo omujja omuki kakati bw'atuuka ate yabeera omujja omukulu Pulezidenti Kyagulanyi simanyi oba maama wange onaamwaniriza oba onalya akamere njamwaniriza mutawaliwo kubanga alina okujja akubirira twogeddeko naye akyusa flight era ninze puroguramu ngimuweereze agenda kujja omujja omukulu mu b'endiga muzaata yafa enfa era naye yali bwetyo batugana okumulabako kakati omujja omukulu agenda kujja wanaaba taliiwo nze mujja omukulu genda bakwatira mu nkuba temweraliikirira Ssaabasajja Kabaka awangaale.